abayise ekibuye ku lugudo oludde ente batabukidde omukazi malaya ategerekise mannya nga baagala okumuga jambula olw'okuwa omusajja yamuguza ebintu ebitegerekise nga kalifom n'azirika n'amubaako ebintu byonna omubadde essimu ey'omungalo okukwasa n'ensimbi ze kigambibwa nti bamalaya bano baabadde basatu ne bakozesa olukujjukujju ne bamubba wabula ono ye n'alabika ng'omwe gwe yanywedde gwamuwunziza n'akisereza mu kifo bamusangidde n'omusajja abantu bakuŋŋanya okwerabe ku musajja ono ne malaaya wakati mu mukolo efujjo nga bagezaako okubuuza omukazi ono kiki kye baakoze omusajja omusajja ono tasangiddwa nakindi kyonna ekimwogerako era ng'abadde mu mbeera mbi ddala nga talina kigambo kyonna kyasobola kunyega kiitwalire ddala akabanga akawerako ng'abantu beetolodde ababiri bano era abamu ku babadde obannyonyodde bwe bati bwe gubadde bode mwe badde takaddeko akakawala n'omusajja oyo gwe bakubye kalifoomu kati bwe batuusaawo ne kamugjako essimu ne kadduka kati ababoda kwe kagoberera ne bakakwata kalitumukwatiriza abadde adduka agenda kyokka essimu z'omusajja azijjemu mu nsawo awo zambu simanya mukazi we kati ayinza ati obutamanya gy'abeera malaya yewozezaako ng'agamba nikituufu omusajja abadde n'emitwalo ebiri nga zino banne bye baazitute n'essimu ye wakati mu kavuvungano kano poliisi ezineeteeka ababiri bano kabangali yaabwe nga ye omusajja basitude musitule okumusaako oleyo omukazi n'esisika wansi wa kabangali abasajja mu bitundu by'ekibuye bategeezezza nti bakoya abakazi bamalaaya mu bitundu byabwe olw'okutugunyanga abasajja nga babbako ebyabwe ate nga babeera bamaliriza okubasasula ensonga emunaye abasajja bayitiriza okwanakwana abakazi bawase abakazi babateeke mu maka gaabwe babeere bavunanyizibwa naye kati okwanya omukazi mu bbaala omuyaaya oba osuubira kiri ebyo byoba olina okusuubira Ibrahim Bwega yakusakidde eggulieno ku Lwabukedde TV.